nze njagala okubeerawo Mukama oli we wali amaanyi gange n'olwekyo njagala okubeerawo Yesu njagala kubeerawo Chagala kubera we wali ekitiibwa kyange Chagala kubera njagala okubeera Chagala kubera Yesu Chagala kubera Mukama njagala okubeera Chagala kubera Chagala Mukama Chagala kubera Chagala kubera Chagala kubera wama omutima gunnuma kuyaya ayayana kuyayana kwagala Katonda wange naye omutima gunnuma kuyayana nzigulira weggulu Yesu nzigulira weggulu nange nayingira gulawo nange nayingira nzigulira njagala okubeerawo amazima njagala okubeerawo ayala magade madawa ayala magede badaya barambesekete bawa basakati miyadaba karamasekita bawa Chagala kubera Rokoshia karaba Chagala kubera Chagala kubera Chagala kubera Tato mulungi nonyiri buyinza waliko emikono gy'oyogera ebigambo lwaki oyagala okubeerawo lwaki oyagala okubeera mu maaso ga Mukama olina nsonga ki oyagalawo ki taata njagala okubeerawo taata w'omukisa bannaffe abatulaba bannaffe abalinaffe online bannange Mukama akusanyukidde Mukama alese okubeerawo kwe omulembe guguno guzze abaagala Katonda bagende buziba mu Katonda abamwetaaga abaguliddewo oluggi abamwetaaga muyingire buziba. The Lord has opened the wide door to those who love Him. Those who love the Lord have the chance to go deeper. If you love the Lord, you have the chance to go deeper. You have the chance to go deeper and deeper and deeper. Father, we open our hearts unto you. We desire to go deeper. We desire to step where we have never stepped. Let it be done, my Father. Enlarge our hearts, O God. Enlarge our tents, O Lord.
We need more of you. We need more of you. Thank you, Lord. Thank you. We worship you. We praise you. We worship you. Thank you. Give a hand clap to Jesus. Thank you, choir. God bless you. You are wonderful people. We shall come back. We shall come together again. Mbalamusiza nnyo mu linnya erya Yesu. I greet you in the name of Jesus. Bannaffe abali online mbalamusiza nnyo mu linnya lya Yesu. Those of you online, I greet you in the name of Jesus. Mukama abawe nnyo omukisa. May God bless you mightily. Nze omutume Stephen Mulungi. Mutume Stephen Mulungi. Njagala nnyo Yesu. I love Jesus so much. Obulamu emyaka mingi ngimaze mu Yesu. I've taken more years in Jesus. Era nkyebaliza Katonda. And I thank God for that. Njagala tugende mu kigambo kya Katonda. I want us to go to the word of God. Tugenda kusoma ebitundu ebiwerako naye nga tubitegeera. We are going to read more parts, but we understand them. Ebiseera ebyo mabegako. Later those days, natambula eggwanga lyonna ndyetooloola. I walked around this country. Nengende Kenya, nengende Tanzania, nengende Burundi. I went to Kenya, Tanzania, and even Burundi. Nengende Rwanda. I even went to Rwanda. Nga nkola seminars baziyita awakening seminars. As I was doing awakening seminars. Natambula ebitundu bingi. I walked many places. Egulu, Arua, Jumani, Karamoja. Yonna Acholi. I went to Acholi, Karamoja, Kabale, Kasese. Kabale, Kasese. Naye nalinga nzukusa kanisa. But I was awakening the church. Mukama nangamba nti ekkanisa kizimbe. God told me that the church is a building. Ekizimbe singa kiba kyebase. If the building is sleeping, n'ogenda oyogera nakyo nti zuukuka zuukuka, and you go to it and start saying wake up, wake up, yambala amaanyi go, put on your strength, tekitegeera ky'ogamba. it can't understand what you're saying. Bw'oba oyagala ekizimbe kizuukuke kiddemu kitinte, if you want that building to wake up and rise again, onoonya bazimbi. you have to look for the builders. Okiyita nako n'onoonya omuzimbi wakyo. You even bypass it and look for its constructor. Omuntu bwe nagamba teeka amaanyi go n'ebirowoozo byo n'amagezi go ku builders, church builders. The Holy Spirit told me, put your emphasis, your strength on the church builders. Abantu abayaayaana okuzimba ekkanisa. Those people who have a zeal of building the Waliwo church. ekintu kiri bakiyita church building, okuzimba ekkanisa ya Kristo. There is that something called church building, building the church for Christ. Amazima abaweereza bangi nnyo tetukibikuliddwa nnyo. Surely many of the ministers have not revealed God Naye in nga the kikulu revelation. nnyo. Yet it is so important. Njagala okwagaliza okwewandiisa okuba omu ku ba church builders. I would want to wish you to register as one of the church builders. Singa nompuliddeyo bwa amiina nga 12 ne nziramu ku maanyi. I wish I could have had some amens and being strengthened. Okuzimba ekkanisa. Building the church. Ndabye omulembe ng'abalokole baagala kutoolamu butoozi. I've seen a generation where I say born agains want to just get from the Ojja n'olaba church. obujulizi bwabwe. You look at their testimonies. Nafunye kino, nafunye kino, I got nafunye this, kino, nafunye I kino. got that, I got this, I got that. Abantu 20 bonna baafunye. 20 people, all of them are testifying that we got. Ate n'abatanafuna bali awo baagala kufuna. Even those who have not yet got are there awaiting. Oba olwo olugendo lukomawa. Oh, where will that journey Bonna end? baagala kufuna. All of them are eager to get. Ani alina omutima ate ogw'okugaba? Who has that heart of giving? Sigamba kugaba ssente oba kyokka. Ani alina omutima ogw'okuzimba? I don't mean giving out money, but I mean the heart Ani for anaawaayo construction. obujulizi nti nazimbyeyo puddeko obujulizi buno obw'ekyoto nagenzeeko eyo kati eyo church building spirit. Who will testify that I built, I had the testimony of the altar, that is the spirit of building. Okuzimba emitima gy'abantu. Building people's hearts. Bannange mu kufuna ebintu mu Katonda kirungi naye temuli mpeera.
Getting things from God is good, but it is not benefiting. It has no reward in it. Tofuna mpeera mu kyo. You don't get any reward. Nafunye kino. I got this, I got this. Empeera erimu ekyo ky'okoze eri omubiri gwa Kristo eri ennyumba ya Katonda. The reward is there when you have done something towards the body of Christ. Mbaagaliza okuba nga mulina empeera. I wish you to have a reward. Ekitiibwa ky'omuntu kisinziira ku mpeera gy'alina mu ggulu kye bayita omusingo oguli mu ggulu. The glory of a person depends on the reward he has in heaven. Omuntu amaanyi g'alina g'ayogeza mu bbanka kisinziira ssente z'alina ku akawunti mu bbanka eyo. The strength the person uses to speak, it depends on the money he has on the bank account. Okuweereza. Ministering. Okuzimba ekkanisa. Constructing the church. Okuzimba emitima gy'abanno. Building other people's hearts. Si kuba nenyabunenya kubasonga mmwe zokka. Not merely blaming them. Okubayamba. Helping them. Yeebazibwe Yesu. Praise God. Njagala tugende mu Matayo. Let us turn up to Matthew. Mukama waffe Yesu yagamba Matayo 16. Our Lord Jesus said in Matthew Nti 16 ngenda okuzimba ekkanisa yange. that I'm going to build my church Ku lwazi luno. on this rock. Olwazi lwali ki? Who was the rock? What Christ. was the rock? Christ. Nti Yesu Kristo ye mwana wa Katonda. Jesus Christ is the Son of God. Gambako nti amiina. Amen. Yesu Kristo alina obuyinza obw'okubeera omwana wa Katonda. Jesus Christ has the authority to be the Son of God. Omanyi omusajja ono Petero yamugamba nti gwe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu n'agamba nti oyogedde. It was Peter who told him, you are Jesus Christ, the Son of God, and he was like, you have spoken. Yesu n'addamu n'agamba nti olina omukisa Simooni Bayona. And Jesus said, you are blessed, Simon. Olunyiriri lw'17. That is the 17th verse. Kubanga omubiri n'omusaayi tebyakubikkulira ekyo. For flesh and blood has not revealed this Wabula to you, kitange ali mu ggulu. but my Father who is in Nange heaven. nkugamba nti gwe Petero nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I'll build my church. Okubikkulirwa nti Yesu Kristo mwana wa Katonda. The revelation that Jesus Christ was the Son of God. Era n'amusembeza naye afuuka mwana wa Katonda. And whoever draws him closer becomes the Son of God too. Ndikuwa ebisumuluzo by'obwakabaka obw'omu ggulu. I will give you the keys of the Kyonna kingdom of ky'olisiba ku heaven. nsi kirisibibwa mu ggulu. And whatever you bind on earth will be bound in Kyonna heaven. ky'olisumulula ku nsi kirisumululwa mu ggulu. And whatever you lose on earth will be loosed in heaven. Naye njagala olabewo nekigambo nti ngenda okuzimba ekkanisa yange. I want you to look at this, that I'm going to build my church. Nabategeezaako bannange abaaliwo luli lwe najja. I told you, those of you who were around the last time I came, Nti Mukama waffe Yesu yali tannazimba kkanisa that before our Lord Christ built the church, ate n'asiibula. he bid farewell. N'agamba nti mweraga I said bye. ŋŋenze. I have gone. Abaali bamulinze okuzimba baawunga. Those who had waited for him to construct were puzzled. Waliwo abanguwa okulimbisa. Abanguwa okulimbisa bagamba yalimba. There are those who usually say that he lied. Teyalimba. He didn't lie. Yayogera ekigambo kyali kya bunnabbi oba kya pulaani. He spoke a word of prophecy or a plan. Nti ajja kuzimba ne badisciples be n'abagenda omukkiriza abagenda okukkiriza omwoyo w'omutukuvu. That he's going to build together with his disciples, and those who are going to accept the Holy Spirit Bajja kukola naye. will work together with him. Era Bayibuli ega nti n'akolera wamu nabo. And the Bible says that he co-worked together with them, Enjiri n'ebuulirwa. and the gospel was preached. Ekkanisa. Church. Okuzimba ekkanisa. Building the church. Genda nange mbakolisa ekyokubiri 3:9. Let us go to 2 Corinthians 3:9. Agamba tuli bakozi wamu naye. It says that we are co-workers with him. Tuli bakozi banne. We are co-workers with him. Tuli bakozi ba kubanga Katonda tuli bakozi banne. Muli nnimiro ya Katonda, muli nnyumba ya Katonda. We are a garden of God, and likewise we are his garden. Kale tugendedde ddala olunyiriri ngenze ku lw'okumeka 15. Verse 15, Ntandikire ku lwa 14. starting from verse 14. Omulimo gwa buli muntu gwe yazimbako
bwe gulibeerawo aliweebwa empeera. Omulimu gwa buli muntu bwe gulyokebwa alifiirwa, naye ye yennyini alirokoka, naye bw'ati kuyita mu muliro. 1 Corinthians chapter 3 verse 15. If anyone's work is burned, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as through fire. Njagala olabe kano ka 14 nti waliwo empeera mu kuzimba. I want you to look closely at this verse of 14. It says there is a reward in building. Bw'okwataganyaako omukulu, If you, bw'okolera awamu n'omukulu waliwo empeera. if you co-work with the Lord, there is a reward. Waliwo olunyiriri luli wano mu ngero. There is a verse, a chapter Sooka in oteekewaawo engalo. Proverbs. Agamba nti Mukama asanyukira abakola ki? Kandaba olunyiriri olwo. Waliwo abawagira omulimu gwe. It says Olunyiriri olwo luli ludda wa? that God is pleased with those who do his work. Zabbuli 35:27. Psalms 35 verse 27. Tugenda kuddayo wali 35:27. Psalms chapter 35 verse 27. Boogerere waggulu olw'essanyu bajaguze abayamba ensonga yange ey'obutuukirivu. Let them shout for joy and be glad who favor my righteous cause. Wano tewali n'omu kubanga singa abaddewo yandyoka nziremu. Mwena tewali ayamba ku nsonga ya Mukama nga mu nswazizi. Isn't there anyone who has a righteous cause for God? Bagambye nti oyo yenna ayamba ensonga ya Mukama ey'obutuukirivu. They have said that whoever favors the righteous cause for God, Ayogerere waggulu olw'essanyu. let him shout for joy and be glad. Bajaguze abayamba ensonga yange ey'obutuukirivu. Let them shout for joy and be glad who favor my righteous Era cause. boogerenga bulijjo eri Mukama agulumizibwe. And let them say continually, let the Lord be magnified, Asanyukira omukisa gw'omuddu we. who has pleasure in the prosperity of his servant. Awo akugambye nti abayamba ensonga ye ey'obutuukirivu baweebwa omukisa. Those who favor the righteous cause for God are blessed. Amen. Mbu bo boogerenga eri Mukama essaala zaabwe bazikiriza okwogera ku ssaba. Oyamba ensonga y'obutuukirivu eya Mukama kye gwe bakukkiriza okwogera. For them they are permitted to Ajja speak kuteganga before the okutu. Lord. He will bend his ear. Kati bw'ogenda okubuuza ensonga ya Mukama ey'obutuukirivu yeeriwa? When you inquire what is the righteous cause for God, Nnyumba. it is the house. Ngenda okuzimba ennyumba yange. I'm going to construct my N'emiryango house. gy'emagombe tegiri giyinza. Even the heads won't be able to Buli manage it. ayimirira n'ayamba ensonga eyo. Whoever stands and helps that cause, Bamugambye ajaguze. he's told to be glad. Bamugambye ayogerere waggulu. He's told to shout loud. Kubanga omukisa gwe Mukama naye agenda gusanyukira. Because his blessing, God is going to be pleased with Agenda it. kulaakulana. He's going to prosper. Ayamba ensonga ya Mukama ey'obutuukirivu. Whoever has a righteous cause, who favors Lwaki the righteous cause, teweewandiisa? Wandyewandiisizza register. you would register. Oge nti ayi Mukama ensonga ey'obutuukirivu nja giwagiranga. And at least say that, God, I will support your righteous cause. Nsobozesa. Enable me. Ntegedde nti ensonga y'okuzimba ekkanisa I've gotten to know that the issue of building the church, ogyagala nnyo. you like it so much. Njagala kubeera kitundutundu kya nsonga eyo. I want to be part of that cause. Obeera ogambako nti amiina. Amen. Waliyaga nti gye ndi. Is there anyone who says Waliwo ayinza I'm oga nti around? ekyo kyange ekyo nno ekyo kyange. Is there anyone who says that Kitwale! belongs to me? Receive it. Bajja ne batugamba nti the Lord mu Luzungu agamba atya nti asanyukira okulaakulana kw'abaki? Kw'abatukuvu be. Si gwe olunyiriri olwo? Olunyiriri lunsomereko mu Luzungu. Who has pleasure in the prosperity of his servant? Bw'agambye bw'atyo. Yes. Kati, but pressure which kind of servants?
bali prosperity. abawagira ensonga ye y'obutuukirivu Those who favor his righteous cause. bw'alaba bagaggawala When he sees Ha! them prospering, aga nti ekyo kituufu and he says that is right, yeyongera okugaggawala let him grow prosperous. lwaki obasanyukira Why is he pleased with them? tasanyukira bagaggawala bonna olw'okuba balokole He doesn't just get pleased because all of them are born asanyukira again. nnyo abagaggawala nga bayamba ensonga ye yaki He ey'obutuukirivu just gets pleased for those who get prosperous just because they favor his righteous mukama cause. akunsanyusize mukwano gwange May God please you, my friend. who favor my righteous cause Yasanyukira ensonga yange y'obutuukirivu. kuzimba Building. ŋŋenda okuzimba ekkanisa yange I'm going to build my church. wuliriza Listen to this. bakolinso we tukyali We are still in Corinthians. n'agamba temumanyimwe nti muli yeekaalu ya katonda He asked, don't you know that you are a holy temple of the era Lord, ng'omwoyo omutukuvu atuula mu mmwe and the Holy Spirit abides in you? awo mu ngeri bw'oba nga oyize bulungi ebigambo byaga nti mwegendereze mu kukola omulimu guno If you get to learn these words well, you have to be so keen as you're doing this work. agamba abo abasanyukira ensonga yo babayamba ensonga ey'obutuukirivu beegendereze nga bakwasa nga bagikolako He's speaking to those who favor his righteous cause that they should be so keen as they work upon it. waliwo abaana abato najja okukuyambako ng'okola owaata mmere ne n'aleeta enfuufu n'ayiwa mu mmere There are young children who usually come to help us as you're peeling matoke, they bring soil and they pour naye in the food. atabuse okuyamba ensonga y'amaama ey'ekyemisana naye ate atabula butabuzi They have gained that spirit of helping the mother, yet they are just destroying. kyobulaba ekkanisa bw'ebeera ento ffe bye tukola ng'okuwagira ensonga ate tumaliriza tutabula butabuzi tumenya bumenya That is why when the church is still young, whenever we seem to be helping the cause, we are just destroying. wegendezanga nyo n'obujulizi obw'ekito obumu ate buba bumenya kkanisa Be so keen of those small testimonies, those youngish, childish testimonies. They break the church. omu yawa obujulizi Someone testified, neebaza mukama I thank God. ankoze bulungi He has done me so good. nze omusajja bwankyawa When the man hates me, nanvaako wayita ebbanga tono nga nfunye omulala kati guno omwaka basatu bankyayi naye omu bw'avaawo nga nzizaawo omulala bw'avaawo katonda nga ndeeta omulala neebaza mukama bwe bujulizi bwange I thank God that whenever man leaves me, I get another one and I get another one. This year I've left 3 of them and I've gotten another one. musanyufu nnyo nti ye talina gaapu She's so pleased. She has no tewali problem. vacumu awo no bwe yeekola ebya zonto n'anvaako amangu ago ng'omupyazze She has no vacuum. Whenever this one tries to be distorted, then he gets a new one, a replacement. n'oyo azimba She is also building. azimbye She's building. kale batugambye okwegendereza Tell your neighbor, be oyinza okuba keen. nga bulooka gy'oleese eyonoona bwonoonyi Maybe your block that you're bringing is just destroying. nsaba osseeyo omwoyo ku bigambo bino bannaayo I pray that you be so keen on these ebigambo words. eby'okuzimba The words of constructing. oteeka n'okumanya matiriya You ezizimba have to know the materials that do construct n'ebintu ngeri gy'obigattamu and even how you bind the things. katumale okugattako olunyiriri olulala Let us add another chapter. olw'abeefeso It is in Ephesians, beefeso 2 Ephesians chapter 2. 2 abeefeso 2 tugenda kutandikira leero ku 19 Ephesians chapter 2 verse 19. kale abeefeso 2 Ephesians chapter 2. agambye atya kale bwe mutyo temukyali bannaggwanga nabayise naye muli kika kimu n'abatukuvu Now, therefore, you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints era ba mu nnyumba ya katonda and members of the household of God, kubanga mwazimbibwa ku musingi be batume ne bannabbi having built on the foundation of the apostles and prophets. bano nno baali bazimbiddwa These ones were really built. kristo yesu yennyini bw'ali ejjinja eddene ery'oku nsonda Jesus Christ himself being the chief cornerstone, mwoyo buli nnyumba yonna bw'egattibwa obulungi in whom the whole building being joined together ekula okubeera yeekaalu entukuvu mu mukama waffe grows into a holy temple in the Lord, mwoyo era nammwe muzimbibwa wamu okubeera ekisolo kya katonda mu In- mwoyo in whom you are also being built together for a habitation of God in the Spirit. gambako nti amiina Amen. ezo ennyiri ezo ze tusomye ezo Those verses we have just read, zirimu ebintu
emiganyulo gy'okuzimbibwa esatu saagala tugiyiteko. They have got benefits of constructing. Oba nabiri tulabye nti waliwo reward, tulabye okuva mu Bakolinso wali tulabye nti mu kuzimba bw'ozimba obulungi obeera rewarded, mulimu empeera. We have noticed from Corinthians that when you construct well there is a reward awaiting. Building buli kyokola kizimbire ddala nga kiriko empeeraayo. Whatever you're doing, just do it with your awaiting your reward. Ekyokubiri obutukuvu. Secondly, agambye ennyumba yonna bw'egattibwa obulungi ekula okufuuka yeekalo ya Katonda entukuvu. Okuzimba kuleeta obutukuvu mu kkanisa. Building brings righteousness in the church. Bwe twezimba ffekka tweyongera okutukula, tweyongera okuba n'empisa bwe twezimba. If we build ourselves, we go on getting more and more disciplined. Ate ekirala tufuna okubeerawo kwa Mukama okutakutuka. We even get the presence of God that is unceasing. Mbuno tufuuke ekisulo kya Katonda, tufuuke dwelling place. From ownership to a dwelling place. Osobola okuba n'ennyumba nga yo naye nga togisulamu. Oba okyalayo bukyazi. Naye nga yeetaaga okumala okuzimbibwa. Tumala okuzimbibwa, Mukama atufuula dwelling place. Permanent presence of God. That we should become a dwelling place for God, that you may have a house where you don't reside and you just go there. But for us, we should be built to become a dwelling place for Christ. Era gye tugenda amakanisa aganaazimba abakkiriza gagenda kuba ganjawulo, gagenda kuba n'okubeerawo kwa Katonda okumaamidde ekkanisa. Mukama asanyukira nnyo okutuula mu bantu abazimbiddwa. And where we are heading, the churches that will exist will have the presence of God hovering over, because God delights in sitting in a church that is having well-built constructions. Well-built people. Or well-built people. Or temples. It's my prayer that you guys continue to be built and become a permanent dwelling place of God. Amen. Yesala yange abantu mwe muzimbibwe mufuuke ebisulo ebyolubeerera ebya Katonda. Nga twereeze n'emizimu. Genda! Yongera ku ddoboozi ng'omuzimu gwe gugamba towoganye kimala sigenda. Genda! We usually struggle with demons. Go! Genda! Go! Kugambye genda ebintu musanvu. Gumugenda. Genda! Mpaka kale kanjira ngenda genda. Omuliro noyita omuliro emirundi 15. Lwaki? Presence temala. You call fire 15 times. Why? Just because the presence is not enough. Wanji. Golooza omuliro nga gwaka gulwana n'ogoba ebiyenje. Do you think that when the fire is at biyenje genda omuliro gwokka. Fire alone, guyina bye gugamba nti please keep your distance. It just keeps distance. Waliwo emizimu gigenda kudduka. Emizimu gigenda kuviira. Egibadde gikujoogajoga gigenda kudduka. Gigambe nti ono alabuse. Ono bamuzimbye. Daba Mukama wuuyo waatuula. Gijja n'abaviiramu ab'ekasubi. They will move away from you, people of Kasubi. You have the grace of being built. You have the blessing of the man of God. Apostle Senfuma. Who has the zeal of building. Put your buildings so that it is constructed. Let it be constructed and build your building to be painted. So that Christ can dwell in. Gamba nti ekyo kyange. Let someone say that belongs to me. Gamba nti ekyo nkyetaaga. Let someone say that I need that. Gamba nti ayi Mukama. Say, oh Lord. Nzimba. Construct me. Nfuuke. So that I can become ekisulo kyo. Your dwelling place. Ani asula mu nju etannagwa. Who can sleep in a house that is not finished? Ne baba yakutwali okadde 10 oba 2 sinsereke teri madirisa teri mu kiki teri mu nzigi ani agisulamu kumwe. No matter how expensive it is, though it is when it is not roofed, who can sleep in it? Agikyalira agira ne mugamboots. He usually comes in the gumboots. Eminya giri omwo. There are snakes, lizards, embwa, frogs, dogs sleeping. But when the construction is done, and the owner of the house enters, he no longer
taddamu kuvuganya na bikere no longer competes obuuza with ebikere frogs. byalagawa And you ask where did the embwa frogs go? ezayingiranga muno Where did the zaalagawa frogs go? anti ekizimbe baakizimba The building was emizimu constructed. gy'abajjajjaabo gigenda kudduka The demons are going to run away. gigenda They are kusenguka going to shift away from you. wulira Listen, katonda bw'aga nti mala kuzimbibwa nkusulemu when God says that you first be constructed and I sleep in you, omanya nti emisana ayitaayitawo it means that in the daytime he just passes by. ekiro sitaani naaga nti ekiro tasulayo And in the evening, God is not there, the devil occupies. ne yeeyingirira And he enters. wangi muwanyi bayisiŋŋanya buyisiŋŋanya They just mukama abajja ku bypass. nnyumba nga ne sitaani kati azze ng'afuluma When God is coming into the house, the devil moves out. ekizimu kyabakananga ekiro simanya biki biki weetaaga kuzimbibwa liddagala erisingako The best nja remedy is for kusabira you to be mbigobene built. bw'otaayongerweko bulooka bigenda kwetoloola ate bikole ki bikomewo When gamba I nti pray for okuzimbibwa you, say being constructed. gamba nti ayi mukama Say, oh Lord, nzimba build me nfuuke so that I can become ekisulo kyo your dwelling place. yogera ku luzungu dwelling place Speak it in English, dwelling place. gamba dwelling place Dwelling place. mwe bayimbi mmwe wadde mulina amaloboozi You musicians, though you have the voices, kuba bwayimbira ne mu bbaala because they usually Twabawulira. sing even in the bars because they are gifted. mwetaaga okuzimbibwa You need to be built. bw'ozimbibwa bw'oti When you are built, oluyimba lwo luvaayo bwe luti your song moves lugenda out lukasuka amafuta eri abantu and it is throws nga anointing lusindika onto amaanyi people. agawonya As it pushes amaanyi the anointing agasumulula that heals, ng'emizimu gidduka the demons anti run oluyimba away. luva mu dwelling place of God because the song comes from the dwelling place of God. gamba nti ekyo nkyetaaga Say, I need that. gamba nti ayi mukama Oh ekyo Lord, kimpi give it to me mbeere ekisulo kyo so that I can become your dwelling place mw'obeera where you reside emisana day n'ekiro and night. nga waliwo ekitangaala When there is light, ne waba tewali kitangaala even if it is dark, mu byemmanyi in what I know, nga w'oli when you're there, mbye simanyi what I don't know, era nga w'oli you're still there. abalabe bange In my bwe enemies, banaakulaba when they see you, bajja kudduka they will run away. kyenva nangirira That is why I declare ky'emizimu that demons, eddogo sorcery, emyoyo emibi bad spirits, olwaleero today, y'enkomerero yammwe it is your end. genda Go! Amen. gikobe biri musamu genda genda Chase them 7 times. Go, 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 go. wamma gwe gamba ayi mukama Oh Lord, nfuuse ekisulo ky'olwaleero I have become your dwelling place today. beera mu nze Reside in me. nkwaniriza I welcome mu you linnya erya yesu in Jesus' name. waliwo enjawulo wakati wa nannyini kizimbe ne nannyini kizimbe ng'asula mu kizimbe kye There is a difference between the owner of the building and the owner of the building residing in his building. batono nnyo abamala okusima omusingi gw'ekizimbe kyabwe ne batandika okusulamu nga nnyumba tennatuuka na ku madirisa There are little people who construct their building and Batono. start sleeping in it without the roof. There are few of them. bassebo ne bannyabo Ladies and bwe gentlemen, tuba tunaazimba if we are to build era tuzimbibwe and to be built naffe bongera okutuzimba and us to be built more, twetaaga okumanya ebikozesebwa mu kuzimba we ought to know the materials used in building. waliwo ekigambo kya yuda agamba nti mwezimbe mwekka There is that word that says that build yourselves all alone. mbwe ekigambo kizimba That the word builds. tuzimbibwa na njiri We are built by the gospel. gambako nti aleluuya
Say hallelujah. Naye bwe tuzimbibwa But when we are built, tufuuka yeekalo ya Katonda we become a temple of the Lord, ey'omwoyo. the holy temple. Kati amaze okukutegeeza He has ascertained nti eri ggwe that to you ayagala okutegeera by'obwa who Katonda, wants to know issues pertaining God, genda olabye ebyazimba yeekalo eyo eri fizika ey'omubiri ya Sulumani. go and see the physical materials that built the temple that Solomon Era built. ebyo byennyini bye bikola n'eno naye kati nga biri mu mwoyo. Those same materials work this side, but this time they are spiritual. Bitunuulire mu value yaabyo, Look at their value olabe n'ebintu bino ebirala value yaabyo, omanye engeri gye bisengekebwa. and look at these other things and know how they are put together. Weetaaga okumanya materials. You need to know the materials. Bwe tuba tugenze mu by'emirembe, When we go to Chronicles essuula eya 22, chapter 22, okuva ku lunyiri lw'e11 okutuuka ku lw'e19, from verse 11 to verse 19, tulaba nga Dawudi agamba we see David saying, mutabani we tibeera n'amaanyi ozimbe. David telling his son that you be strong and build. Nze naba n'ebizibu bingi nnyo, I had too much wrangles, Mukama problems, n'aŋŋaana okuzimba. and God denied me to build. Nze mu trouble yange mu katabanguko mu bizibu nasobola kuteekateeka binaazimba, In my challenges, I was just able to prepare the materials kubanga saalina mirembe. because I didn't have peace with me. Musale amagezi aganoonya emirembe. Pray for the wisdom to seek for Bw'otaba peace. na mirembe Mukama takukkiriza kuzimba. Without peace, God does not allow you to build. Agamba zimba. He says you build. Ennyiriri awo zitulaga Dawudi bye yategekera ennyumba ya Katonda. The verses show us what David prepared for the house of the Lord. Ndowooza nja kwogera byogere. I'll just speak them out. Njagala mbimaleyo ebintu biri 10. They are 10 materials. Yategeka golodi. He prepared gold. Limbye emirembe ekisooka essula ya 22. We are in 1 Chronicles chapter 22. Okuva ku lunyiriri tutandikire 11 We start from verse 11 tuuto 14 up to tuuto 19. we are on 19. Ojja kulaba ebintu 10 You will see 10 materials ebyakozesebwa okuzimba yeekaalo. that were used to construct the temple. Mbunaffe bwe tuzimbibwa tufuuka yeekaalo. That us also, when we are constructed, we become temples. Zaabu, Gold, feeza, silver, ebikomo, bronze, ayoni, iron, embaawo, timber, oba wuudu oba yetimba era kale, amayinja, stones, Sulumaani, Solomon, abantu, people, okubeerawo kwa Mukama the presence of God, ne pulaani. and even a plan. Mu lulimi luli olw'edda bagita pattern. In that ancient language, it is called pattern. Olulimu 28 essula ya 28 It is in chapter 28. olunyiri lwa 11-12 mu ebira by'emirembe ekyo ekisoko ojja kulaba ng'era ayogera ku pattern eyo. You will see him speaking about that pattern. Gambako nti haleluya. Say hallelujah. Ndino abantu abasomi ba Bayibuli njagala tugatte bugasi tunoonye okutegeera materials zino 10. I'm with people who read the Bible. I just want to add up and we understand these 10 materials. Ebizimbisibwa. The materials. Omuntu n'afuuka yeekaalo ya Katonda. For someone to become a temple of the Ateeka Lord, okubaako golodi. he has to have Kati gold. omulimu gw'olina The work you have nange in gwe you, nnina and me too. kwe kunoonya okutegeera golodi kweno ennyumba ey'omwoyo kyeki. It is to go and research on the spiritual house what is gold. Kubanga waliwo okunzimba Because there is being ate building nange me, baŋŋambye neezimbe. and they've told me to build myself also. Si Yuda 2 nga twezimba emu 2 It is ina in olina Jude okwezimba 1:20. weetaaga okumanya ku materials zino. But we need to know these materials. Golodi kyeki, What is gold? siriva kyeki, What is silver? ekikomo kyeki, What is bronze? ekyuma kyeki, What is iron? olubaawo kyeki, What is timber? amayinja kitegeeza ki, What does stones mean? Sulumaani kitegeeza Who ki, is Solomon eri ennyumba ye ey'omwoyo. on your spiritual house? Kankubulyo kino, Let me tell you this. singa ku bintu ebyo 10 If on those 10 things, kubulako kimu,
you miss out one. tujja kufuuka yeekaalu ya Katonda. You won't become the temple of the Lord. kuba ebyafuula kiri ekizimbe ofuuka yeekaalu ya Katonda byali ebyo. Because what helped the other temple, it was that. naawe obyetaaga. You also need them all. ekisooka wamma. First of all, golodi gospel. Wulira, ffe tuzimbibwa na njiri. We are built by the gospel. Mumpuliriza bulungi. Do you hear me well? tuzimbibwa na kigambo kya We Katonda. are built by the word of God. byonna biri mu njiri naye ebika by'enjiri bya njawulo. All we need is in the gospel, but there are different weetaaga types of enjiri ya bika gospels. 10 You need 10 kinds of gospels okufuuka yeekaalu ya to Katonda become ey'omwoyo. a temple of the Lord that is spiritual. enjiri esooka The first gospel, eternal life gospel. it is the eternal life gospel. enjiri y'obulamu obutaggwaawo. The eternal life gospel. erinnya erisinga okumpoomera ku njiri eyo lye njiyita. The best name I call that gospel, njiyita bridal gospel. I call it the bridal gospel. enjiri eyogera ku bw'omugole. The bridal gospel. ennaku zino abantu tetukyafaayo ku bugole. These days people do not mind about the bride. eno enjiri emalira mu bugole. This gospel speaks about the bride. yesu agamba Jesus says mu kubikkulirwa 22 in Revelation 22 nti ali yabadde ku get on your marks ne kati ali ku get set. that he was on get on your marks, now he's on get omanyi set. bw'agamba mu Yuda 16 You know what he says in Jude? nti omwoyo n'omugole bagambe nti jangu. That the spirit and the bride, they say go, come. neetegesa omwoyo n'omugole bagambe nti jangu. I'm ready for the bride and the spirit to tell me come. ku lwokutaano ŋŋenda ku sharing ekyo bayita bridal gospel. On Friday I'm going to come with the bridal gospel. enjiri ey'obugole The bridal gospel eyogera ku bulungi bw'akawasa. that speaks about the good things Hey, of the bride. yasasula. Who paid the yasasula bride? ddawale. Who paid the dowry? yayiwa omusaayi gwe ku ttaka. He poured his blood on ffe tuli soil. baana ba ttaka, ettaka lye lyatuzaala. We are children of the soil. It is the soil that birthed yayiwa us. entuuyo ku ttaka. He poured his sweat on the soil. alinza otutwala eri atujje mu ttaka. He is waiting to ffe take us tetugenda where kumalira mu ttaka. we are not going to end in the soil. No way. tugenda kuba nga We are Laazaalo. going to be like bu Lazarus. Laazaalo n'afa That Lazarus died n'asitulibwa. and he was. ate oli omulala n'afa n'aziikibwa. The rich man died and was buried. bw'oyagalako ki ku byonna? oyagala kino oba oyagala kino? What do you prefer? oyagala This one kiriwa? or this? What do you prefer? kubanga okufa kwa buli omu omubiri gujja kufa. Because dying is for everyone. Naye The body will bw'onaafa, die. But after dying, n'oziikibwa oba bw'onaafa n'ositulibwa. will you be buried or will you be okakasa anaakusitula gwe. Are you sure you will be lifted? osobola okwesitula wekka. Can you lift yourself oba on n'amaanyi alone? agabeera mu mubiri gakulemye kati tokyagusobola oguvuddemu ate agakusitula. Do you Beera have the no energy to serious. raise you? Get serious. abamu baba bakyagala okuba abalamu mu mubiri ne bigaana. Some still Ate want to be bw'onaafuna alive in the agakusitula? spirit and they refuse. gamba nti ayi Mukama, Say, oh Lord, erinnya lyange your name linyweze mba okusitulibwa. establish it so nze ndi that I'm mugole lifted. wo. I am your bride. Aleluya. Amen. kale wamma ekyo kitwale, Receive tebanga that. akikuggyako. No one should take oli it away mugole wa from you. Kristo, You are a bride of ajja Christ. kusitula He's going to lift akutwale you. gy'abeera. Take you where he gamba nti resides. ekyo nkisanyukidde. Say, I'm delighted with that. eyo overnight That is the overnight. eri bagiyita bridal overnight. It will be called the bridal gye tugendamu overnight. ku lwokutaano bridal. One we are going to have on Friday. enjiri ey'okubiri, The second gospel, bw'okebera ebintu ebiddako mumaze okuva ku njiri y'okutulaga Katonda, if you check on the next tulaba requirement, worship. we see the worship gospel. sijja kunyonyola nnyo bannaffe aba media babenga ebintu bino babifuna. worship, Worship. weetaaga okuyiga worship. Katonda afuna atya position number 1. How does God attain the first position? enjiri ey'okubika eyokusatu The third gospel, gye tuyita eya brass, tugenda giyita good health. it is the bronze gospel, that is the good health weetaaga gospel. obulamu obulungi nga tolwalalwala. You need to have good life, good health without falling sick weetaaga easily. okufuna hygiene.
You need to get weetaaga hygiene. okuba n'obutuukirivu. You need to be righteous. Weetaaga healing power supernatural. You need to have that supernatural healing Weetaaga power. deliverance okugobebwako emizimu egirwaza. You need to have that deliverance that chases away the demons that cause you to Ate become weetaaga sick. ne general knowledge. You even need the general knowledge. By'olya omala galyalya omugole gwe nga omala galya bintu. Does the bride just eat everything he Onyumira ku finds? mbaga nga ddala walidde ebintu gati bannaye muntu aliko wabbali. Kati omugole bamutwala ne kadaali ate aba yakwadda nagati bannanga era ndi bubi. Can you imagine a bride on the wedding day? Gamba nti ekyo si kyange. That does not belong to me. Kale weetaaga obulamu embaga oyinza ojjoonuuna. Therefore, you need good health because you can destroy the whole wedding. Ebiseera bimutulwala lwa butamanya. At times we get sick just because of ignorance. Weetaaga yakubuulira kusenya amannyo. You need someone to tell you about brushing your teeth. Waliwo abantu abamu bwe tosenya mannyo tolina buti tebujjaamu mannyo gakuluma bano baga Yesu mukulu noga nti Yesu no ng'akyali awo n'erinnyo bannange erinnyo ogenda okulanga erinnyo ligulumidde okusinga Yesu. There are some people who don't brush and you end up getting those tooth decay, and when we are praising you're like, I'm feeling the pain in the tooth. Wulira enjiri endala. The other gospel. Eno enjiri eyokuna talents. The fourth gospel is the talent gospel. Talents gospel. The talents gospel. Enjiri eya talanta eya drama. It is the gospel about drama talents. Okupromotinga talents zaffe mu baana. Promoting talents in the children. Mulaba bano batuyimbe tubawodde n'akafo ak'enjawulo ebirabo by'abantu bibaseguliza twabasegulidde kuba ffe tetumanyi kuyimba. These people have got a different special place just because they Era sing. terina omu eri akaayana nga mutudde awo kubanga bintu bya talanta. No one urges Mubakubirako mu this ngalo. congregation. Amen. Tewali kusaliriza bano bonna balina. All these are gifted. Naffe twegumya bwegumya ng'enkoko emire ensanafu okubayimbiramu. Also, Takuumye ki kale. we just strengthen ourselves to sing together with them. Enjiri eyokutaano wudu. The fifth gospel. Wudu material ye marriage gospel. Weetaaga okumanya ku bufumbo. The wood gospel is the marriage gospel. Abantu bayingidde ekintu nga tebakitegeera. People have entered into the thing that they don't know well. Baalaba mubiri nti gutuuse ntuuse nti amabeere figa entuuse naawe otuuse nange ntuuse. They just notice the body changes. I've got breasts, I've grown, and they. Abatategeera babiri batuuse. Those who don't understand together have gotten in touch. Otuuse ntuuse naawe otuuse. Gamba kitalo. Say whoa. Obufumu nga bwangala omwezi gumu emyaka ebiri emyaka esatu obufumu nga bufuukira ddala bitategeerekeka. Marriage has turned out to be something Enjiri distorted. teyavaayo. Just because the gospel didn't come out. Abasumba bandi tutawaanyiza kati okuddamu okukola covenant ez'okubiri. Pastors would Singa rather us making bayigirizibwa. second covenants when they are told. Okola endagaano bbiri Making two zonna covenants, ojja zisangayo. you find it there. Obanga kuno na buno obwenzi obw'okwekoona There's even obw'eddalu. the fornication for Naye insane. n'okola obwenzi obw'ebbaluwa. But you do Ng'olina that. endagaano bbiri z'abakazi. You have two covenants of women. Batutiisa tebagala tubyogere nako naye endagaano ebbiri ez'abasajja oba endagaano essatu olizisangayo. They don't want us to speak about it, but the two covenants of the women or men, you'll find them Wamma there. ebyo tobiyingiramu. But don't go through Bwe those. mbikuwonyezza. I heal you of those. Ate obufumbo bukola ki? Bumenyeka tubuvise muti. And marriage does break. That's why we call it wood. Wulira ekigambo kino Proverbs 12:27. Listen to this, Proverbs 12 26. Musama gamba nti omugayaavu bw'ayigga omuyiggo gwe tagukalirira tagwokya ne guvundira mu nnyumba. Proverbs 12:27, it says, the slothful man does not roast what he took in hunting, but diligence. Okimanyi nti omukazi muyiggo? Do you know that a woman is a... Omanyi nti omusajja muyiggo? Do you know that a man is a game? Njagala omanye nti ku nsi kuliko omukazi omu. I want you to know that on Namba earth there is one gwe woman, you man. Ate gwe omukazi ku nsi kuliko omusajja we omu. And you woman, you should know that on earth you have only one man. Ebisigadde bisolo. The rest of them are animals.
ndiko abaagala abaddayo mu Garden Eden benjogera nammwe abakyali ebweru ebyo byabwe bali mu nsolo zaabwe naye ŋŋamba eno mu Garden Eden eriyo omukazi omu ebisigadde biki bisolo. I'm speaking to the married. You have only one wife. The rest are animals. Mpasa omukazi nga talina kabina okusinga okubasa ekisolo ekirina akabina ne fiiga. I'd rather get married to a man, to a woman Gamba who has no butts, rather than getting an animal with a big butt. Amen. You may get a woman who is not good looking, but when she is a real wife, rather than getting married to a cat that is so beautiful. Say let it die. That gospel has to be in the church. You sit down on one marriage gospel. I'll come back for the marriage gospel. It is a gospel for the church, not for those who are preparing for marriage. That let us tell you about marriage. Bayiga kyababa bonanga bali awo bakaya kabali bati bwaki tubakwata mpola nga tebannafuna. The singles are only thinking about the women they are going to marry. Why don't you hold yourself well before you get one? Why do we despise marriage? Who started being an accountant after getting the job? Did you get the job of being a teacher? This is how the teachers do. Where is such a job? You have to learn to roast your husband. You have to learn to roast your wife. When you don't roast your hunting game, say, I will roast it. Those of you who are not married, say, I will roast it. I will be diligent to roast. Kakati uliza no waliyo so eyibadde ey'omukaaga yino Stones prosperity gospel. The 60th gospel is the prosperity gospel. Olo muyangama ennaku zino golodi gospel ye prosperity gospel. Some people say that the God, someone told me that the God gospel is the prosperity gospel. It is wrong. Money can't come first. Eternal life has to be the leading gospel. We need the wealth. We shouldn't be like these two men. The poor and the rich one. The rich man and Lazarus. Both of them failed. God took Lazarus to the rich man to learn how to grow rich. And this rich man was given Lazarus to learn the secret of fearing God. Now, among them, who had to come first? The rich man had to come first. Who was the richest? Lazarus. Lazarus had the eternal wealth. Lazaro yali asinga obugaga yali alina okusooka amubuulire eno enjiri alabe ku baana b'abalwadde abagobeko emizimu alabe omwana w'omulema amutambuze omugaga agambe mukulu Lazaro byonna bye nnina biibyo. Lazaro naye yeefunira obugagga obw'okuusa aleme kufa nga mwavu. Lazarus had to go first, preach the gospel to the rich man, pray for the sick children of the rich man, and then after the rich man gives him the wealth, he becomes the richest on earth. Katonda alina amagezi. God has got wisdom. Wherever he takes us, he has got a reason as to why he's taking us there. Somewhere you're going to help, and you will also be helped. You usually see the
The wealthy people, they are speaking about riches and you abuse them. And you start saying he just speaks about money. Don't you need the money? Are you joking with poverty? You add wealth on your righteousness. Let him speak about wealth and you add it on what you have. You find those people who are so spiritual, the church is fallen. It just speaks about riches. Do you have something to eat? No, I don't have anything. I don't want you to die poor, yet they took you to the rich man's place to grow rich. Say hallelujah. More so, I don't want you to die in sin when they brought you Lazarus who is full of the Spirit. Even though Lazarus walks with the border, even though Lazarus is not good looking, but if he has the mystery of the kingdom of God, just listen to that. Lazarus. Heal Lazarus of the wounds. Put Lazarus on the table. You're going to see yourself go rich with eternal wealth. Say that belongs to me. How can Lazarus spend all that time with you and you don't get the wealth he has? Who had to come first? Said the wisest of all. Who was the wisest of all? It was Lazarus. He didn't use it well. He would have noticed the problem of the rich man at home. And he would have said, let me pray for you. He just started feeding on the leftovers. He would have fasted and said, I'm going to heal your heel cattle, your sick cattle. He would have told the rich man that I've seen your cows giving back to one, but I declare. The wealth of God was in Lazarus' mouth, but he didn't release it. Release the wealth in you. Pray for people. Never mind if your shoe has a hole in it. Amen. Do not mind if you're sick. Just pray for the sick. Amen. You go pray for the sick. After he is well, he will bring the riches to you. And God will mesmerize you. He's going to heal the other one with a testimony. And then he will tell you that on the money the rich man has given you, you go to the hospital. Go and see the doctor. Use the mouth well. Your wealth is in the mouth. Speak. Who has given him the authority to speak? I give you the authority to speak. Have an issue to say out. Pray for people. Even though your hair is not good looking, you don't need to look well to pray for people. Look like the way you look. You may even be having a distorted bra. You just put right your bra and pray for the rich people as you prophesy to them. Amen. Your mouth has got wealth. Do not be like Lazarus. He failed to use the wealth he had. And he didn't release the other man. After they had died,
the rich man noticed that Lazarus was in glory in heaven, in paradise. Receive what you don't have. Be it Balance your Lazarus or the rich man, just receive what you have. You don't have. Balance your life. Balance your life. Balance your life. If they ask you a question, I'm a principal of the Bible school. If they ask why wasn't Lazarus taken to the fellow poor, and they took him to the rich man, God wanted to balance their lives. The one who has God in plenty should help this one who has no God, and the one who has money has to help the one who has. I pray for both the blessings on you. When your work is prospering, whatever you touch with your hands, I release the blessing of money. I release wealth. May your accounts see. May you be promoted. May someone say favor. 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 Receive it. Katini katuna nga tomutadde. Teweerabiranga by'ofuna ekirungi ne weebaza Mukama. Tolako kasente k'ofunye kasuule mu kibbo. Onywezezza endagaano. Kino ekibbo ebeere w'oteeka obugagga. That this basket be a place where you put some of your wealth. When the gospel is touching, come out and put some money to support the gospel. They have their songs. They even compose songs. They will all things will come to an end as all the animals are dying. When the gospel is touching, you bring before the Lord. Put this the source of your riches. Then you've immunized the money. It is not going to take away God from you. When you get it and put it before the Lord. When you get it and put it before Pastor. When you get it and you put it before Lord. The devil will be sure that you can't take it away from God. You increase in God and in money. Yimuka chikole eddala bunnabbi. Sign, rise up on your feet. You're going to become taller. You're going to grow taller in 2020. I declare in 2020 it will going to be your year of being in spiritual and in physical. May the Holy Spirit of Abraham be on you. Say, oh Lord, put on me the spirit of Abraham, the one that makes rich and that brings the fear of God. Make me rich. Oh Lord, give me righteousness. I want to be wealthy in righteousness. Omwoyo w'obugagga wuuyo gamba nti mutwala. Yambala omwoyo w'okugaggawala. Yambala omwoyo w'okulaakulana. Anti oyamba emulimo gwa Mukama. Gaziwa. Bannange favor. Waliwo omulimu gw'ekyamagero mpulira gugubya ku muntu. Waliwo sente z'ekyamagero. Projekiti egenda kuvaamu ebyamagero. Ogenda kusisinkanayo abantu. Abagenda okusumulula omukisa gwo. Nkuwadde ebisumuluzo. Ogule
yaggulewo ekizimbe ky'obugagga yagamba ndibawa ebisumuluzo ndibawa ebisumuluzo buli wali ebisumuluzo wabeerawo eby'obugagga tebasiba watali bya bugagga tebaganja kuwa ekisumuluzo omanya bumanya waliwo treasures ewatali bya bugagga tebaggalawo we basuula kasasiro tebaggalawo na kisumuluzo katonda akumpeera ebisumuluzo wanika emikono gyo mu bbanga gamba ntyayi mukama ebisumuluzo by'obwakabaka bwa katonda by'obugagga olwaleero mbitwala ebya 2020 mbitwala ebisumuluzo ewali obugagga bwange mbitwala bitwale olyoke ozimbe ennyumba ya katonda olyoke weezimbe. Oh my God. Yes. Father, we thank you. Webale katonda wange. Father, we worship you. Webale tata tukusinza. Father, we praise you. Tukusinza katonda waffe. Soko tuleko wansi. First get seated. Give me more 5 minutes. You wouldn't leave at this time. Let us abagenda bannange temufulumanga temunawa kiweebwayo. Those who are going, don't move out before you offer. Give me 5 minutes. There is something I want to release to you. I'm going to even beg people to offer. I want you to grow righteousness and to grow wealthy in righteousness. Amen. I want to say someone. You receive it with faith. I see a package having good things in it. Let it be given to you who believes. I receive it in the name of Jesus. Where should I start from? Get hold of your offering. We are going to give it to God. Oh. Wanika omukono gwo waggulu n'ekiweebwayo kyo. Raise up your hand holding your offertory. Yimirira ku magulu go. Stand up on your feet. Bannange Mukama abaleetedde omwaka. God has brought you the year. Ekiweebwayo ky'ogenda okuwa. The offering you're going to give bakiyita Keys 2020. Is called Keys 2020. Ebisumuluzo bya 2020. Keys 2020. Mbagambye watali bya bugagga tebaggalawo. I tell you, where there are no treasures, they don't lock. Tebateekawo kufuru. They don't put a padlock where there are no treasures. Olabanga agakufuru aganene ku luggi ng'omanya nti munda mulimu ebyebbeeyi. When you notice big padlocks on the door, just know that there are treasures inside. Yimirira ku magulu go owanike ekiweebwayo kyo. Stand up on your feet and raise your offertory. Ogenda kunnyamba kugenda bakulemberako mu kusaba. I'm going to lead you in prayer. Naye tumale okugenda ku kyoto. But let us first go to the altar. Yesu asobola okubeera ku gate n'abuuza ku bayitawo. Jesus can be on the gate and asks on the people who are passing by. Naye asobola okubeera ku kyoto n'ayaniriza abawaayo. But he can be on the altar and welcomes those who are offering. Mu luggya lwa yeekaalu eyo gy'owulira gy'ofuuka mulimu ekyoto. In the compound of the temple that you're going to become, there is an altar. He can also come to the righteous door to open for you when he sees you bathing. Are you away from the altar? When he sees you drawing closer to the holy, of holies, he opens for you. On the holies of holies, there is a lamp, there is bread that never ceases. Bw'alaba ng'osukkawo ogenda okutuuka awatukuvu eri awatukuvu abatukuvu nga naye agenda aggulo bw'alaba okwata akabaani akawoowo ak'okusinza protruding to the holy of holies, ng'akukulirawo ng'otuuka awatukuvu awatukuvu ng'otandika okukyuka obulamu bwo bwonna.
He opens for you and you enter into the Holy of Holies and your life changes totally. If you don't want to offer, you just end at the gate. Because those of you who have to enter have to report at the altar. Raise your hand and say, oh Lord, this year I want you to take me more further. I want to go further. I want to go deeper. I'm not going to end at the gates. Now I come at the altar. But I won't want to end there. I'm going to beg. I'm going to I'm going to cleanse myself. Open for me the room of righteousness. Open, dear Lord, the holy place. I respect your altar. And I don't want to stop here. I desire to go deeper. I desire to go deeper. Accept my sacrifice. Accept my offering to you. If possible, you can make your sacrifice better and cause it to utter a bigger or a louder sound. Osobola okwongera kubadde ojeeyo 2,000 osobola okwongera kuba this is prophetic n'oleetera ekisaddaaka y'okwogera eddoboozi erigamba nti I love you so much. You can increase on your offertory as you bring that voice that says I love you so much. No one is allowed to enter into the holy place without reporting to the altar. You don't even go to the basin before you respect the altar. Rejoice in your offering to God. I want you to speak the desires of your heart 2020. Gambe Lord, let 2020 give me a better deal. Better life 2020. Great increase 2020. Deliver me from poverty. Deliver me from sicknesses. What has been taking my finances should end now. I close them off. I declare as a servant of the Holy God that the diseases that have stolen your money in 2019, they are not exceeding today. They are ending today. Those challenges that have taken away from you are ending today. New beginning. Today there is a new beginning. I declare a new beginning in your life. As you speak on your offering, Father, there are the feet. They bring their offering to you. Be pleased with it, O Lord. Accept our offertory, O Lord. Bless their work. Enlarge them, O Lord. May them grow prosperous. Yet they are righteous. Those of you going back, past wait. The words I'm sharing, I wrote them down. I brought them for you. You can get 2,000 shillings for yourself and pick that message.
ayagala olupapula olwo 2,000 oba 1000 ku zombi z'oyagala. If you want that paper, go and pick for yourself ayagala 1, okugenda 2,000 ebuziba mu or bye njogera. 1,000. If you want to go deeper in what I'm speaking, oyagala kuzimba n'okwezimba. You want to build or to be built. oyagala okutegeera ddala materials You ezo. want to know the materials so well. wabeewo nga temunnagenda ab'emabega wabeewo atwala ba ushers baliwo. Before you leave, very ushers, active. Twoloka ezimu funako papers ezimu. get some papers. kisaliita waabo linda ku pepe eyo ngamba abaagala okutegeera ennyo. Those who want to get to know more. abagala okweyongerayo. Those who want to go deeper in knowing. tewandirese lupapula olwo. You shouldn't leave that paper behind. nakuze empapula ntono nnyo. I made few papers. sasula 2,000 oba 10,000. Just pay 2,000 or 1,000 katonda shillings. kyakwagaza kyokola. And what God desires of you, that's what you wadde do. za luzungu. Though they are English. njagala okubeerawo woli. njagala kubeerawo Yesu njagala kubeerawo njagala okubeerawo. njagala kubeerawo nange njagala okubeerawo. njagala kubeerawo awo njagala kubeerawo wanika emikono gyo wamma. njagala kubeerawo njagala okubeerawo. njagala kubeerawo taata omutima gunnuma. omutima gunnuma guyayana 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 gwagala katonda wange mu 2 omutima gunnuma guyayana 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 gwagala katonda wange nzigulira weggulu. nzigulira weggulu. yesu nzigulira weggulu. nange nayingira. Sigulira weggulu sigulira weggulu Yesu sigulira weggulu nange nayingira nzigulira sigulira weggulu sigulira weggulu Yesu sigulira weggulu nange nayingira sigulira gulawo 2 sigulira weggulu Yesu sigulira weggulu nange nayingira 2 mukama. sigulira weggulu gulawo sigulira weggulu Yesu sigulira weggulu nange nayingira 2 kabaka. sigulira sakayala magende badowa. sigulira weggulu Yesu sigulira weggulu nange nayingira 2 mukama. sigulira weggulu saba kwagoko. sigulira weggulu Yesu sigulira weggulu nange nayingira kubanga njagala okubeerawo woli. njagala kubeerawo Yesu njagala kubeerawo njagala kubeerawo obulamu bwonna njagala kubeerawo njagala okubeerawo. njagala kubeerawo Yesu njagala sakayala kubeerawo wenebo wadaya. njagala kubeerawo yensonga yange eyo. njagala kubeerawo njagala okubeerawo. njagala kubeerawo Yesu njagala kubeerawo okubeerawo. njagala kubeerawo ekitiibwa kyange ekyo. njagala kubeerawo okubeerawo olyawo. njagala kubeerawo Yesu njagala kubeerawo njagala okubeerawo. njagala wamma kubeerawo yensonga yange eyo. njagala kubeerawo okubeerawo olyawo. njagala kubeerawo Yesu njagala kubeerawo wamma njagala okubeerawo. njagala kubeerawo mpampaatira mukama. mpampaatira mukama onsitule taata mpampaatira mukama omponye
mukama omponyeze njagala okubeerawo njagala kubeerawo njagala nnyo njagala kubeerawo Yesu njagala kubeerawo njagala okubeerawo njagala kubeerawo esaala yangeyo njagala kubeerawo njagala okubeerawo njagala kubeerawo Yesu njagala kubeerawo boli njagala kubeerawo kale yogera ebigambo byo Yesu ogambe esembeza ayakalabashande shakataba shakerererere yes shakarabadenaderaroba tata omwaka 2020 sebo omwaka 2020 sindika amaanyi agayimuse emitima gyaffe gy'oli agayimuse emmeme zaffe ery'eggulu taata twagala ebigambo by'eggulu ssebo tusanyukire eddoboozi lyo tulawa amatu gaffe taata tuwulire ekigambo kyo ssebo tuwulire okuteesaako mukama tuleetera okwagala bye wateesa tuleetera okwagala taata eddoboozi lyo tuleetera okwagala okubeerawo okwayi mukama yamba ayi mukama taasa tutaasa enseeno tutaasa emisota gy'enseeno tutaasa ebyokola by'enseeno taasa abaana bo bano taata abaana b'obuwala abaana b'obulenzi bataase taasa 2020 kakubeera omwaka ogw'obujulizi ssebo nsabidde ekituuti kino mukama wange okubeera ensulo y'ebirungi taata ensulo y'ekigambo kyo katonda wange mukama taata emirimu gy'abantu 2020 giweebwa omukisa ssebo nkowodde omukisa eri omuddu wo Stephen Zenfuma taata muyambe wona weetaaga okuyambibwa muwonye ebimulumaaluma taata muwe emirembe katonda wange mukulirewo eggulu taata muleetera okuwulira ekigambo kyo ssebo muleetera okuwulira okuteesaako mukama muleetera okufuna communication taata n'abaana bonna ab'omu nnyumba buno ssebo mwaka nga kutandika ssebo bayambe bawulire eddoboozi lyo bawulire okulungamizibwako yamba taasa abalabe nga beteekateeka ssebo abamooni abakiiti abamowabu nga betegeka okubalumba taata bategeka olukomera ssebo bategeka amaanyigo betolooza omuliro taata yamba ekkanisa yo mu ggwanga taata yamba ekkanisa yo gy'olina ssebo yamba mukama taata tusonyiwe obutali butuukirivu tusonyiwe taata ebikolobero tusonyiwe taata ebitaze bulungi taata omwaka omupya nga tutandike buto sindika amaanyi sindika omwoyo w'omutukuvu taata atulungamye mukama tweyama tunamugondera omwoyo omutukuvu tunamugondera ssebo taata tulawa amatu gaffe ssebo tuleme okuba abaana abajeemu abatawanya omwoyo omutukuvu ayo omwoyo wa mukama mahararera taata tonya abantu bajjula omwoyo mukama wange yesu juza abantu omwoyo wo juza abantu omwoyo omutukuvu juza abantu omwoyo omutukuvu juza abantu b'omwoyo juza ayayayayayayaya twagala entandikwa ebyayi mukama leeta entandikwa ebyayi kabaka a new season a new beginning marerere yarabani abasha abaganda medege nyinado abagandedededede taata juza abaana b'omwoyo omutukuvu taata juza nangiira ekisenge kyawaggulu omwoyo omutukuvu ajje omwoyo wa mukama amayakalaberanto emikisa gyonna egibadde gyekweka omulabe gye yakweka omulabe gye yaziika leero kagifeeyo leero kagisimbulweyo leero kagifungulweyo leero kagifeeyo mukama weewaawo nkowodde omukisa ogw'ebuvanjuba ogw'ebugwanjuba ogw'ebukiiko obwa kkono n'obukiiko obwa ddyo bugira abaana bano abaginaamaani famire taata n'ababagaliza emirembe omwaka 2020 gubeere gwa njawulo mbasa
basabidde okwevuga basabidde amayumba basabidde obufumbo wabeerewo obufumbo obutukuvu abali mu bufumbo babeere n'emirembe babeere n'essanyu abalina bizinenses taata ziyambe yamba taata yamba ayi mukama yamba sebo mahayara mama mahara barabera dena yibusa abantu botaata bajje mu kitiibwa bongere mu kitiibwa bajje mu maanyi bongere mu maanyi bajje mu kukkiriza bongere mu kukkiriza taata bawulidde baagala ogende buziba baagala okweyongerayo bakulirewo enzigi gulawo geeti gulawo oluggi lw'obutukuvu gulawo oluggi lwa intimacy. Let there be intimacy, my Father. Oh, let them enter into your intimacy. Let them enter the room of intimacy. Sante kato patena tola. Sante kato badenandorea. Shake teke ya. Shake re bala merando. Shake re manderi yara baba. Shaka yaka yara baba. Oh, my God. My yara baba. Tata banali seke bibia 2:19. Babasonyiwe byonna kola ekigambo ekijja taata batandike na fayiro mpya longoosa ebitalongoosebwa longoosa omusaayi ogutalongoosebwa abalina ebirwadde ebiri mu musaayi taata njogedde okwojezebwa tukirabye wano Lazaalo teyayogera bigambo wa mugagga Lazaalo teyakwanjula wa mugagga n'amaliriza nga mwavu nze nkwanjudde onya ebirwadde Mukama gaggabaza abantu bo abaweddemu amaanyi zaamu amaanyi abaweddemu amaanyi twawulira nti abalindirira Mukama banazzibwanga obujja amaanyi gaabwe banatumbiranga mu bbanga ng'empongo banaddukanga tebakooyerwenga ayayayayaya ekyo kirabike taata gaziya ensalo zaabwe gaziya ensalo z'abaana bano omwaka gutandika abaana abeerinnyako bwe banaagwa abaana abagoba banesiba amagulu teri anaakwata ku mwana ono nangiridde ekisa nangiridde amaanyi ga Mukama nangiridde ekitiibwa kya Mukama yogedde obufumbo obutukuvu embaga ayi omwoyo tukwetaaga
wanike mikono gy'omugala yita omwoyo akubikkeko waliwo ababikkibwako ebitali bya mwoyo omwoyo kakubikkeko. Be covered by the Spirit of the Lord. I feel the Spirit of the Lord in this place. Receive the Spirit of the Lord. Our first 2020 anointing. Receive 2020 anointing. Open your mouth and call upon it. And receive 2020 anointing. 2020 anointing. 2020 enablement. Amen. Okuyambibwa kwa 2 okuyambibwa kwa 2 oba abalaba neeyamba gwe mugambe Mukama gojja okunyamba nze. Oba abalaba neetambuza gona ntambuza. Oh, those who divide their ways, let them do so for me. I am going to follow you. I will wait upon you. Holy Spirit, fill my life. Consume me. Consume my mind. Consume my heart. 2020 is your year to lead me to higher levels, to deeper parts of the house. Take me to deeper places. Oh, if you are there, say it, and the Lord is hearing. Tell him, take me to deeper places. Tell him, I want to go deeper. I want to enter intimacy of highest level. Speak with other tongues in a curtain area. Receive the Spirit now. Lift up your voice. The Lord is here. He has come to build you. He has come to build you. He has come to usher you to higher levels of spirituality, of ministry. You are going to a higher level. You are going to a higher level. Jesus. Yes. Fill your people's spirit of glory. The Spirit of glory is here. Be filled now. Reach where you have never reached. The Lord is taking you somewhere where you have never stepped. You are stepping somewhere. You are stepping on a new ground. You are stepping on a new ground. The power is coming down now.
Receive. Receive. Open your heart and see the glory of the Lord. There is somebody who is needed by God. There is somebody for his visitation today. Somebody will receive your visitation. Wali wafuna okukyalirwako olwaleero. Wali wafuna okukyalirwako. Ayayaya kitwale bebaye gwe. Amaanyi gaago gakusanga awo. Ebirwadde biwona bigenda. Obadde ofiirwa bikoma. Glorious year has come. God will crown this year with glory. Atandikidde musingi. Ateeka glory in your foundation. He's putting glory in the foundation of the year. Shaketetetete yabora. The Bible says the Lord crowns the year with glory. He begins in the foundation. You and the foundation of this year. He's sending his glory. Foundation glory. Foundation glory. It's coming your way. Changing. Change has come. Forget the old stuff. Forget all the things. Things are becoming new. You came from heaven to earth to show. Begin that from the earth to the cross. My death to bear from the earth from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven. You came from heaven to earth to shine away from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave and from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. On Fridays, we are going to take some time in the presence of the Lord. If God is to crown your year, allow him to begin the foundation. The number of stories of a house, the number of stories is determined by the strength of the foundation. Abantu bonna abaagala okulaba crown ye 2020. All of you want to see the crown of 2020. Mukama ng'ateeka enkule ku mwaka guno. As God crowns this year, Kano ke kaseerako this is your time okumukkiriza okukola strong foundation y'enkule ennene. to allow him make a strong foundation for that glory. Wandisaze amagezi n'owaayo wali akasente katono nnyo 2,000 oba 1,000 n'otwala message ya materials that are needed to build your life. Devise all means and get 2,000 or 1,000 and pick yourself a copy of materials. Bw'onaava n'ogenda olya epooko empuuta n'oleka materials zino munnange ojja kuba teweefuddeeko, ojja kuba weegayaaliridde. If you live without this copy, you will have not minded about yourself. Twongere Yesu engalo ez'amaanyi olw'okuweereza okukona. A mighty hand clap for the Lord. Nga
namwe we muwulidde omutume agenda kubeera naffe ku Lwokutaano overnight. As you've heard, the apostle is going to be with us on Friday. Tujja kuba tulina ekiseera kiwanvuko kye tusobola okusaba n'okweyongerayo. And we will be having a lot of time to pray and worship in the presence of the Twebaza Lord. Katonda olw'okuweereza okwo. And we thank the Lord for that ministry. Tugolole emikono gyaffe Let us stretch our hands eri ye tumwagaliza unto the omukisa minister and kubanga bless aweereza him. gye tuli. Mukama tukwebaza lw'omuweerezaawo gw'otutumidde akawungeezi ka leero ng'ekkanisa. Tumusabira omukisa n'amafuta amajja n'amaanyi amalala n'ekisa ekirala n'enzigi endala 2 byoyagala bituukirizibwe emabega w'okuweereza kwe n'emwaka guno ogutandise n'olugendo lwo lwonna. Mukama ekkanisa tuliwo omukisa kubanga abadde omukisa gye tuli ate mukwano gwaffe nnyo mu linnya lya Yesu Kristo. Amen.